nze Mukuye Gerard vawa divine tuyina abaana just 12 mu covid tuzaliddemu 12 ensi ng'eneetera okuluzinga omwaka omulamba fe mu covid tununuliddemu emyaka 2 teri kye nawandiika nga nja kituukako omwaka guno kijja kunnema. Lwaki? Ekyama kiri mu kyama. Toyinza kufiirwa mwaka mulamba ng'otegedde ekyama. Ekyama kiri mu kutegeera kyama kino kye bayita Kristo. The secret is in knowing the mystery called Christ. Nzisaamu ekitiibwa Omusumba Bone Musoke. Abantu bawulira Mukuye eyo yonna yonna kwano gyange abanjagala naye tebamanyi byafaayo bya Mukuye. Tebiri mu kitabo kyonna, biri mu musajja gwe bayita Bone Musoke. Kati gwe tobuuza katabo ki, gwe gwokubiranga n'omubuuza yali atya, yajja atya. Lwakuba tuli ku kyama naye nyinza okugamba nti is my founder. He founded me, he established me. Nankolera ebisigadde ebisingawo obujulizi bungi, mujagenda mubuwulira mpola mpola, saagala buba walumu buyinza okuba bwakutama. Tuli mu Bakolosaayi 1:26. Bakolosaayi 1:26 mpaka ku 28 oba ne bwekumira ddala ku 29. Eddoboozi lijja kutereera mpola mpola, muligumire. Bakolosaayi 1:26 ekyama ekyakwekebwa okuva edda n'edda n'emirembe n'emirembe, naye kaakano kyolesebbwa eri abatukuvu be. Katonda be yayagala okutegeeza obugagga obw'ekitiibwa eky'ekyama kino bwe buli mu baamawanga. Ekyo ye Kristo mu mmwe, essuubi ery'ekitiibwa, gwe tubuulira ffe nga tulabula buli muntu era nga tuyigiriza buli muntu mu magezi gonna, ffe tulyoke twanjule buli muntu ng'atuukiridde mu Kristo, n'okufuba kyenfubira era nga mpakana ng'okukola kwe bwe kuli okukolera mu nze n'amaanyi. Awo wokka waliwo ekyama nga kiwamattuka ku kyama kye boogedde mu Bakolosaayi. Ayogedde ti waliwo ekyama ekyakwekebwa edda n'edda, okuva we bakitandika nti ekyama, ofuna ennyonta ey'okukitegeera n'okukibikkulirwa, ne bakizaako ekigambo ekyakwekebwa. Kati n'omanya nti olina ebbanja okumanya baakikweka wa, baakikweka batya, kyakwekebwa kitya. Kyotyo agambye edda n'edda, emirembe n'emirembe, naye kaakano kyolesebbwa eri abatukuvu. N'omanya ensonga endala ey'okusatu kyolesebbwa. Bye bisaana okusaako emphasis, n'otandika okuwomerwa Bayibuli. Ekyama ekyo kyokka independently kiteeke wali nti kyama. Ekyama kye twogerako Bayibuli zammwe ezimu zikiyita secret. That is lawuze, tebayinza kiyita secret.
A secret is at a human level. Noga jangu kuba akama n'abagenda okukwana abawala babyogera mutwatte ekyama. Kati ekyo kye bayita secret, it cannot be a mystery. A mystery is deeper than a secret. A mystery cannot be understood by usual common lay mere people. Tekisobola kutegerekeka bantu ba bulijjo bamireekano toyinza kimanya. Kino kirala nnyo kisinga ku secret. Gavumenti eba ne secrets, abayaaye balina secrets, bamalaaya balina secret. Era omubuuza ekyama kyo kyekiriwa okubanga obeera nabo abasajja bonna nga tokooya ate nodda n'ewaka. Abamu n'obufumbo bafumba ate n'ewaka era n'obuweereza. Ayina ekyama naye ikulu n'eki kye secret. But we are talking about something heavier. Twogera ku mystery. kyokka kisitule bulungi okiteeke wali eyo topic. Ekyakwekebwa ako kokka akagambo kandikanze buli mutwe gwonna oguli wano manya oguli awo guwulira okandi kyakwekebwa mama ekyo kyokka kyandikuleetedde okunoonya, kyandikuleetedde okugamba nnyina okusaakinga ekyakwekebwa edda nedda. Awo wonna waliwo okutegeera n'ogamba otya sijja kuwuliriza njiri egamba Katonda tebamunoonya, sijja kuwuliriza njiri egamba teweetaaga byaggwa bigabwe ebiti ebikunafuya. Ako kokka kaleeta okumanya ekyakwekebwa. Then akagambo edda nedda emirembe n'emirembe kakulu nnyo okukamanya. Mirembe ki gye boogera? Edda ate leero lyedda kyali kyakwekebwa, naye ku gwaffe kyandibadde kibikuddwa. Ako nako nja kukaddamu awo wansi. Lwaki kikweke nakati? Kubanga abantu bakyatambulira mu mirembe egy'edda nedda. Leero ekibikule tebakiraba. Awo nawo nja kwogerawo bw'onooba tonyize left. Nja kwogerawo otyo nti n'ayogera akaddako naye kaakano kyolesebwa eri abatukuvu. Kitegeeza ki? Kyolesebwa eri abatukuvu. Kitegeeza ki ekyo? Butukuvu bwe bukukikusuulamu kyo kyabikkulwa, kyolesebwa, kiri ku display weekiri, kiri ku self service. Ayeetukuza yakitegeera. Ekyama kino kisigala kyama bw'oba otambulira mu bulamu obw'edda n'edda obw'emirembe egyayita, kisigala kyama. Christ will remain a mystery to the heathens. He will remain a mystery to the Christians who live an odd life. Abakyayina embala enkadde, abakyayina enneca, obulamu bw'obukadde, tino ekyama si kibikule. Mulimu n'amakanisa nga nnamba nga terimanya kyama kino. Waliwo juzi gye nakyalamu ng'okuva ku linnya ly'ekkanisa eyo otegeera butegeezi nti tebategeera kyama kino. Ng'ekkanisa bagiyita misfit of Christianity. Simanyi kale ekigambo misfit kitegeeza odd man out, unworthiness, ekibita matching, omuntu atagwanira kubeera mu bulamu bwa Kristo. Kati gwe mutwe gwa kyaki eri mu kibuga nno, bwe mwayitirira akajanja k'oluzungu kamulabe, mutuuma ebintu ekintu nga kyogera birala, n'agirigesitali ng'ate gavumenti enyumirwa ebyo, ng'atategedde awandiisa kyatategedde. Abe tekweraliikirira eyo oba ogiwonyeza tesaayaaka mukesi. Kaakati kyabikkulwa
naye eri abatukuvu kitegeeza ki? Obutukuvu bw'omukristaayo bwe busalawo okubikkulirwa kw'ekyama kino. Awatali butukuvu tetusobola, bino bya Bayibuli byegamba, atali mutukuvu taliraba Mukama. Ate kumulabawa wano wennyini puropa mu butukuvu mwe tuyima okunywezebwa. Ekyo tukibuulira abooluganda, mu butukuvu mwe tuyima okunywezebwa, naye obutukuvu mwe tuyima okunywezebwa buliwa? Obutukuvu buno kasita bukutwala ne bukugusa ku kyama, alwo oba ofunye omukisa ogugenda okunywezebwa. Bw'olokoka n'oteetukuza tolikifuna, therefore okunywera kuba kuzibu, era oba ojja kugwa. Obanga azinira mu kakondo tojja kugwa. N'agamba nti otyo, naye kaakano kyolesebwa eri abatukuvu be. Eyo nsonga nkulu nnyo eyeetaaga okusomesa. Kyolesebwa kitya eri abatukuvu be? Buli omu yayita mutukuvu. Katuli kyagamba mutukuvu, Seventh agamba mutukuvu. Omusiraamu mbu naye ssebo ali twara, n'anaaba wano ku businziiro, butukuvu buli ku gundi n'agira n'anyimunguza n'agira, mbu naye mutukuvu. Mutukuvu yaliwa? Twetaaga okwennyonnyola, kubanga waliwo ebintu by'okwesooka ebintu. Ne mbulokole, buli woosomesa ku maturity, buli omu avaamu agamba ali macuwa. Era bw'oba obuulira ku buto, abooluganda mukyawe obuto, buli omu ng'agamba preach it, bannaye natamwa obuto. N'obuuza kati ani muto? Kumbe era n'onaawuza preach it. Preacher ne preach it ne preaching nga bonna bato, naye nga tewali akkiriza. Okay, n'agamba atya? Abaluganda nkyazima musingi, obudde nebuggwako nga nsimye omusingi, bazzukulu bwe balyongerako. N'agamba olw'27 bali abatukuvu Katonda be yayagala okutegeeza obugagga obw'ekitiibwa eky'ekyama kino bwe buli mu baamawanga. Kakati awo nawo waliwo okwetegereza okunene, waliwo Katonda be yayagala. Ekibuzo kiri waliwo baatayagala? Sentensi ennamba egamba waliwo be yayagala abatukuvu, nga bo be bagenda okukitutegeeza, okukitubikkulira, okukibikkulira abaamawanga, ye yabeeroboza. Awo wakulu nnyo, tuleme kulowooza nti ate yeffe, ng'ate ffe tuli baamawanga. Waliwo be yayagala mu abo abatukuvu, n'abalonda ne batubikkulira ekyama kino. Baabassaawo kubikkula kyama eri abaamawanga. Era mu batukuvu bano mujja kwekanga ng'akulembera ku bo ye Pawulo, omulala Peetero. Enyiri tujja ziraba. Pawulo ng'agamba nateereddwawo ku lw'abaamawanga, ate ne Peetero n'akyogera okuyita mu ssuuka gye bamuwa. Ojja kwekanga abatukuvu bano bayogerako si bangi, babiri. Kati ekyo nga kitegeeza ki? Ekyo nga kitegeeza ekkanisa y'abaamawanga amagezi n'okutegeera kwayo okwandibadde kusinga obungi kuyina kubanga kutandikidde mu bikolwa by'abatume okutuuka ku ssuula yasembayo, manya okutuuka mu kitabo kyakubikkulirwa. Sigambye nti Bayibuli ngigobye, eno endagaano enkadde, mba sigigobye. Bw'ozimba ennyumba totta kitaawo, naye nze nkulaga areas of emphasis. Buli woteeka emphasis wootateekeddwa kuteeka emphasis osiraana, kubanga obudde tulina butono, essaawa n'ennaku ze tulina ku nsingere. Naye kakati mmwe mubeerayo nga mwewaana, oli mu Chronicles, ate awamu nga tewasaana na kusaana. Dikuni n'azaala Pikuni n'azaala Zirobe n'azaala Sepuliya n'azaala Diriyani n'azaala Semakula, simanyi Semankani, Makanika n'azaala gundi, Serumbeete n'azaala. Kakati ogenda okuvaawo ng'otwo tukuluma ne weebaka noga twasuze mu Bayibo.
ati abo mu lulyo. Pawulo eno kyava atugamba nti ebitabo ebyendyo bibeerewo naye mubyekuume just osomayo oyisaamu n'ogaana ye eriyoono katulabe ku buzaale bwe kino kyandyo n'ogendako mu ndyo. Seera bayibuli erugayo egamba seera n'oluzungu olumu kitegeezaawo wasaanawo okuwulira. Kino kikuyamba okuteeka emphasis ku major points mu Bible. Kale yonna gisome gyagale yonna naye manya wawe tuzimbira kalakita. Eno wewazimba kalakita bakibikudde bakiwa bali bakibikkulira ab'amawanga. Era ogenda okwetegereza ebbaluwa zonna, ebbaluwa za Peetero, ebbaluwa za Pawulo nga zoogera ku kalakita, nga kwe zoogera. Peetero alina ne kyeyayogera nga kyewuunyisa ensi, nga kisaana double attention, triple attention, manya all attention, collective attention, attention nga iwa galibo, nga wenna galubirite mu Luganda kwasamya mutwe, n'ogaziya okumanya, n'ogaziya fula kutyeri ey'obwongo, n'otegeera bino bisaanamu emphasis n'okugaziwa. Peetero yayogera akagambo kasaana kwetegereza nnyo nnyo nnyo. Ng'abatukuvu abaaweebwa okutubikkulira ekyama bakibikkulira baliwa? Kanisa y'amawanga. Keyayogera Peetero kaakano, Peetero ekyokubiri emu olwokuna. Nkyaliwo wali nsima musingi abooluganda togwa musingi. Peetero ekyokubiri emu olunyiri lwakuna. Naye kanve ku lwakusatu wadde olwokuna lwenjagala, kubanga obuyinza bw'obwa Katonda bwatuwa byonna eby'obulamu n'eby'okutya Katonda olw'okutegeerera ddala ennyo olw'okutegeerera ddala oyo eyatuyita olw'ekitiibwa n'obulungi bwe ye. Kutegeera Kristo agambye kubanga obuyinza bw'obwa Katonda bwe bwatuwa byonna eby'obulamu eby'okutya Katonda bwabituwa. Obuyinza, eby'obulamu, eby'okutya Katonda bwabituwawa olw'okutegeerera ddala. Nanoonya akagambo ddala mu Bayibuli, buli woolaba nga kuliko ddala omanya ekyo kya siteepu. Yabezi n'agamba mpeera ddala omukisa. Buli lwosanga indeed kitegeeza birina levo. Ka indeed ke kasembayo. Katonda ayagala abantu bonna okuloka n'okutuuka okutegeerera ddala amazima, omanya okutegeera kwa siteepu. Bayibuli n'egamba Yesu mu lugenge n'akomawo n'amwebaza n'amugamba genda owonere ddala. Omanya mulimuko styles ez'okuwona ez'enjawulo. Kaakati wano agambye okutegeerera ddala. Otyo oyo eyatuyita olw'ekitiibwa n'obulungi bwe ye. Kati olwokuna lwenjagala, waakiri bwe mmala luno awo weebake, oba oveewo oba simoseke wansi. Anti abali e Bulaaya mutuwulira mu nkwawo, akuteeka mu nkwawe online church weenyumira, tomanya waakutadde. Pasita we aba abuulira n'omuteeka mu kiyigo mu katooyi noga asaagala kusubwa n'akamu nodda mutooyi ng'ali wali yayogera musajja wattu. Kati yaba alowooza wa kitiibwa nnyo online church nga bamutadde mu katooyi. Abooluganda sigamba mmwe
olwokuna lugambye ebyatuweesa ebyasuubizibwa eby'omuwendo omungi ebinene nnyo. bannanga obugagga bwaffe bwonna, okutegeera kwaffe kwonna, obulamu bwaffe bwonna buli mu kutegeera kyama. olaba n'abakiwunyeeko obuwunyi bagaggawadde, olaba n'abakicupudde nga balina kicupuli kya kyama bagaggawadde. mbabuulira kino ekyama kye bayita Kristo, buli muntu yenna ne bwali atikka muzindaalo gwa Kristo togenda kuviiramu awo. kino kyekyama bugagga obutali bwa nsimbi zokka, naye bugagga obw'obulamu, bugagga I don't know, simanyi depth gye nyinza genda oba width gye nyinza genda oba height simanyi oba ngende ntya, naye buli wootunula bwoti bugagga. era kyova olaba ekyama kino tekikkiriza muntu kukyemaliza nga yakikolako yekka. okuva ku waadiko Gabulyeri yalina kuleeta mawulire n'oddayo ebya Gabulyeri ne biggwa. Concerning the mystery, Gabulyeri ministry ye yali yakulanga kujja kwakyo, era bwe yamala leero takyayinamu buweereza, yayinako ako kokka ka paati. Gabulyeri bwe kuba kuweebwa ngule eyiye neggwa, Bikira Mariya ng'alina kukkiriza n'agamba be unto me, kimbeeko, n'azaala ekyama, ebibye ne biggwa. era abatamanyi nga muwoza ojjudde enneema omubeererefu, ate ozaala omwana n'osigala ng'oli mbeerera. mwebeereremu Abakatuliki, tosobola kusigala ng'oli vagini n'ozaala Yesu, n'ozaala Yakobo muganda wa Yesu, n'obwana obulala bwe yazaala mu Yusufu. maama mbeerera ya kika kyeyo, baziddaabiririza awantu aliyo mukyala wange. Bikira Mariya takyali mbeerera, mwe muwoza omubeererevu vagini Mary, ate vagini tekoma. so kino kyama Mariya yalina kukola kaako n'akoma. bannaye singa okumanya bakukuba empiso, nandikolaganye ne naani ono Bill Gates ne tugamba lockdown esigalewo, buli wamu afuluma amale kugemwa, nga kuba mpiso yakumanya. mulokole tofuluma mu lockdown eno ng'omutwe gulinga nga bwe bagula okuyingira. abatume bayingira mu lockdown mu upper room, baavaayo si be bamu, nga bye boogera tebikyategeerekeka. muntu wa bulijjo nga boogera nnimi rogoboshindarabaya-kashe gabaga kiki kino. kati gwe bagenda okulokinga obeere mu lockdown ofulume ng'era omutwe gulaga nti you deserved to be locked. muveemu nga muteredde. mbadde ga buli omu akolako katundu, buli omu katundu, buli omu katundu, buli omu akolako katono. Bikira Mariya ekyo kyamumala, ebisigadde byalina kukomaawo. era mukazi wattu bwe yeyanjuluzanga emikono, sebo mumugambye maama amwagala ave ku crusade. Yesu byaddangamu nga birala nnyo, nga si lwakuba tateeka mu kitiibwa mu kitaawe ne nnyina. oli bakozesa mukozese si ye maama we, bamuteresa buteresa. era ne bagamba Yusufu mukazi wo tomwekuba, ye ebyaffe birala. tuli ku gavumenti, interest ya gavumenti ya ggulu, tuyisaawo buyisa. Isirayiri yasabanga okuyisa mu kibanja kyo oba eyite mu nsi yo. bwe wagaananga nga bakkuba, bwe wakkirizanga nga bayitamu, nga tebalinaako mugabo, era naawe nga tobalinaako mugabo. kati Yesu yayita buyisi mu Bikira Mariya, ekikye ne kikoma. era bwe yamugamba ku mbaga teekaawo mukire, Bikira Mariya alowooza mbu teruggwe, aleese ebisuwa bagenda kuyiwamu. oyo ayiwamu ewaka akola ebintu bingi, mwe muteerawo amasuwa. Yesu n'amugamba obudde bwange tebunnatuuka mukazi gwe. woman nga kyanoonya ensi etegeere, kubanga yamanya bajja musinza. ensi etegeere nti she's a mere woman. bwe yamala okumuzaala n'amukuza, omugabo gwajja kufuna. olw'ekyo ajja kufuna. ye yamaliriza ekikye, naye n'agaana okulitayalinga. kati aleeta amasuwa. oye wumani onjagaza ki wumani? ebiseera tebinnatuuka. bannaye Yesu ali sirias.
mmwe muli baddembe mwenna abaloga nti yakola omwenge. Ffe basokoola tetukkiriza nti yagukola ekkanda. Awaliwo ebigambo by'abantu bana. Yokaana omuwandiisi, Yokaana bye yawandiika yabijja kwani? Ku mutamiivu eyali anywedde gwe master of ceremony. Ye yalegako naga abange mwamuzooka ne mutwala kuli omwenge okuwooma, guno gwe guwooma nga byamutabuseeko nadda. Amazzi ge yagamba nti gawooma okusinga guli, mbu ng'abantu bamaze kukkuta. Ate omwenge bagukkuta otamiira butamiizi. Yesu statement eyiye, waliwo ebigambo bya Bikira Maria, waliwo ebigambo bya Yokaana, waliwo ebigambo eby'omu MC, ne wabaawo n'ebigambo bya Yesu. Ebya Yesu byali nti bateeremu mazzi. Yasooka mukazi gwe onvunaana ki? Kyo kimu. Ekyokubiri, my time has not yet come. Ey'okukola gwe bye baakugamba, kubanga Mariya byonna baabimubuulira, era ekimuleetesa amasuwa baabimubuulira. Eri mu Luka Bayibuli egamba nti Bikira Mariya ne yeekuuma ebigambo ebyo, yabyekuuma. Malayika be yamugamba, kyeva agamba bimbeeko, kati asokoola ekyama, ajja aleeta obugalo, ajja kussaamu nze nkimanyi. Yayinza n'okuba takimanyi, nze nkimanyi, bakiŋŋamba. N'agamba my time is not yet. Bye bigambo bya Yesu. Ko omukazi temugjawo masuwa mpaka ko Yesu n'agamba abagabuzi muyiweemu mazzi, ne bayiwamu woota, n'abugamba mugabulaabo. Ani yalegako? Mutamiivu. Akati ndi ku kyama, Bikira Mariya alina kukomaawo. Bikira Mariya teyali mulokole. Bikira Mariya yalokoka Yesu amaze kufa. Yalokoka amaze kufa. Amukwasa Yokaana, Yokaana yamutujja enjiri ku musaalaba, namugaa Yokaana oyo yennyoko. N'agamba maama wuuyo omwana wo, ekyo yali ajjawo si kyali mwana wo. Bwe biba bya bwana olw'okuba wayita mu bulumi, nkuwadde replacement. I have replaced myself with John. I'm no longer your son. Kaali basajja battu baweza Bikira Mariya otusabire, tayinaayo lukusa kusabira ati. Okusaba Bikira Mariya bakiri musabe nga nze, kubanga ate wakiriko nze ndi mulokole, ate mmanyi okwegayirira Katonda, naye oli yafa tambimanyi. Yesu yabanga abuulira n'amuyitayo. Olulala atambula butambuzi, beera bava ku mukolo kiwalazima, tatunula mabega, agenda otuuka eka nga omwana tali mu kisinde. Yesu nga tali mu kisinde, n'atandika omunoonya ennaku 3. Ako kabonero nti abalina Bikira Mariya, Yesu tali mu kisinde. Muyina okusiibangayo ennaku 3 buli wiiki, taliimu. Therefore buli omu alina kukolako ku kyama kino katono katono. Bikira Mariya akeke kaggwa, abatume ne bakola. So ekyama buli omu akolako katono, teri akikola kukifiirako bufiizi. Ate buli kokola ka muwendo mungi nnyo nnyo, bugagga obujjudde obuli ku kyama kino. Ebyo byenjogera olwanfubutuse wali mu Peetero nti obugagga obungi, nga buli muntu yenna ayina kakola ku kyama kino. Mugagga akatono ennyo ne bwe kaba kawamaaso. Omukazi Omukanani mu Matayo 15 yasaba kakunkumuka, akakunkumuka naga n'embwa n'embwa zirya ku bukunkumuka, ne bamuwa akakunkumuka akaava ku kyama. Kawonya mwana, ne kawonya. Kigagga teri akigwereza wadde okikolako akantu agenda kuviiramu awo. Gwe tebereza abasajja abali ku musaalaba, omu yawolereza buwolereza Yesu, ow'esayidi eno n'agamba oweeyo wange
gwe totya Katonda tomanyi nti ono yafiiriridde ensonga talina kibi, ffe twafudde lwa bibi. Gwe tomanyi nti ono mutukuvu, totya Katonda. Akogo kake yamala okuwolereza ekyama kino n'akyuka n'akigamba onzijukiranga onzijukiranga nti ki nakuwolereza ku musaalaba. Kisajja kyali kikuli bubi, kigatta ku bulumi bwo nenkuwolereza. Kokake yakola n'enjiri gwe yabuulira teyalokoka, munne mwonoonyi munne teyalokoka, naye yagamba bugambi onzijukiranga ng'otuuse mu bwakabaka bwo. Yesu teyamugamba nkujjukireko ki? Lwaki? Aweereza, aweereza. Tebalokose naye yaweereza. Ekyo kyokka kye yakola. Yali alina precedence gy'ateekawo, yali alina kyakola nga abalala bali kiraba. Onzijukiranga olw'okuwolereza, ne bamujjukira. Yesu n'agamba olwaleero sinabya kujjukira nti time to come, naye ŋŋenda kujjukira. Olwaleero mukutwala kati n'amugamba tugenda mu lusuku. Kwolwo so buli akolera ekyama kino kiriko obugagga bungi nnyo, bungi nnyo ku Kristo. Buli alina akantu konna kakola togenda kuviiramu awo. Tukolako katono. Nzizeeyo omuntu yekka eyasuza abatume, oyo kye yalina okukola. Eyakola ekintu kyonna, Magadaleena yalina kumukyusiza ngoye mu ntaana, oyo kye yalina okukola. Abatume ate tebwali bugayaavu, baali tebalina kukola ekyo. Omukazi gwe yasanga ku luzzi yalina kukola ekyo. Bye bintu byekyama. Bassebo ne bannyabo, nabadde wali okutuuka okwogera ebyo, navudde eri mu Peetero ekyokubiri olunyiriri olwokusatu. Olwokuna lugamba ebyatuweesa ebisuubizibwa eby'omuwendo omungi ebinene nnyo, olw'ebyo mulyoke mugabanire awamu obuzaalirano bwa Katonda, bwe mwawona okuva mu kuzikirira okuli mu nsi olw'okwegomba. Wano kyenjagaddewo nabadde eri ku batukuvu nti obutukuvu bwe bugabana. Peetero be batuwa kalakita atubikkulira akagambo mu linnya lwokuna nti tugabanire wamu obuzaalirano bwa Katonda. Ey'oluzungu egamba to be partakers of God's nature, okubeera ba partakers ab'embala ya Katonda. Kati nature ya Katonda tugijjawa mu Kristo, mu kyama kino kye boogera. Buli w'omufuna ekitufunyisa Kristo, bassebo ne bannyabo, si kutambula naye, si kuwona kwokka, si kubeereza kwokka, naye to partake God's nature. Jesus Christ teyaleeta bintu bingi, naye yaleeta ekintu kimu nga kye kirimu ebingi. Yaleeta nature ya kitaawe gye twaluuzinga mu lusuku. Remember, we are all in God's nature. Bayibuli ega tukole omuntu mu ngeri yaffe. Ojja kusoma mu lubereberye essuula ndowooza emu layini ya 2 nga mu 6, nga Bayibuli ega tukole omuntu mu ngeri yaffe. Yes, 2:6 Katonda n'ayogera titukole omuntu mu ngeri yaffe, mu kifaananyi kyaffe, bafugenga eby'omu nsi. Kakati bino byonna ekintu kiri kimu. Katonda gatukole omuntu mu ngeri yaffe, simple. Ekiddako bino byayogera engeri yeefuga, kalakita ye, ekimukoza mu ngeri ye. Ebintu byonna bitya ekintu kimu. Katonda nga bw'aba waakufuga ku duniya alina okukola y'engeri ye, yebeebeera mu nsi.
engeri ye nga yokka yesobola okufuga embogo, enjovu, empologoma, teyinza kuzanyira Katonda. Kati omuntu ne bamukola mu ngeri ya Katonda, naye omuntu n'agwa n'ava mu ngeri ye. Adamu tugenda okuddamu omulaba mu Lubereberye 5 olwokusatu, Bayibuli ega Adamu n'amanya mukazi we ne bazaala abaana mu ngeri yaabwe. Engeri awo yawanyisizibwa. Engeri bw'emala okuwanyisibwa, olusula ey'omukaaga eya Lubereberye layini ey'12 mbu buli kirina omubiri kyonna ne kibula ekkubo. Kati buli kimu ne kisigala ku lwakyo. Kristo bw'ajja ajja nga Adamu owookubiri. Mu Bakolinso ekisooka 15 layini eya46 Bayibuli emuyita second Adamu. Oli eyava mu ngeri ya Katonda nga tebasobola mukuba lipeeya. Katonda n'atuleetera Kristo nga Adamu owookubiri. Adamu ono owookubiri ekimuleeta ki? Kukomyawo ngeri ya Katonda. Mu ngeri eyo mwe tujja dominion, mwe tujja okufuga, mwe tujja multiplication, mwe tujja okweyongera kwonna nga tumaze okubeera ba partakers of God's nature. Peetero kyayogedde ng'abatukuvu abaweebwa okutubikkulira ekyama n'agamba, for us we are partakers, we are supposed to be partakers of God's nature. Okay, tuzeeyo awo nabadde yalawo kagambo partakers of God's nature. Fenna abalokole mwenna, visioni yammwe yonna, general vision y'ekkanisa yonna eyina kubeera ku kintu eki, kutegeera Kristo basobole okutwala nature ey'obwakatonda. Era mbalabula, Kristo takima mulokole yenna, akima nature ye Katonda, akima mbala ye. Nga bw'oba ne magnet tebagibuulira nti attract that one, attract that one. Don't attract that one, it is a plastic. Nature ya magnet is to attract metals. If you want to be attracted, you simply become a metal. Kati yo magnet bw'ejja ogiteeka buteesi bw'eti n'eyitawo, buli kuuma konna ne kabuuka ne kagyekwatako. Kristo bw'alijja mu rapture agenda kukoma mu bbanga kusooka. Okukoma mu bbanga tagenda gamba mubatere ku bikurayini tye mumumpeereze obajje n'emigwe mingi agambe walampa muwalampe. Agenda kujja n'embala, ng'embala ye it attracts his nature. Agenda kuba yeekuŋŋaanya, nga yeekuŋŋaanya. Omuntu bw'aba ayimuka tayinza kwerabirawo omukono gwe, era omukono gwe gujja. Kati kyekituyisa ebitundutundu bya Kristo, mwe muli bitundu, not naturally, naye after partaking his nature, then we become parts of Christ. Tufuuka bitundutundu ku ye. Kati bw'anajja mu bbanga ebitundu bye bijja kumwegattako. Ekyo kyekyama ate nakyo kyenja okubalaga. So basebo ne bannyabo, stand warned, funa embala ya Kristo. Embala ya Kristo tujja kugiraba abagifuna yeeriwa. Byonna by'onoosoma wali ebintu 8 mu Peetero ng'amaze okwogera ku mbala ya Kristo byebikola embala ye. Bwe bikulema teri kwekaza kulala, teri kwekaza. Bayibuli tebagimpuruvinga. Emirembe gyonna gijja ne gikyuka, ne muleeta Beero nejja neevaako, Bayibuli neetagaziwa. Beero neegaziya okugulu, Bayibuli neetagaziwa kugulu. Ne mukola esitayiro z'enviiri, Bayibuli neetazisalirira. Ne mwambala obupati, Bayibuli neetakambala. Ne mukola buli kintu kyo. Bayibuli yagaana tegendera ku misono gyammwe. Akoowa yakomawo n'akola byegamba, tejja kukyuka. Si Bayibuli yekyuka. Tuli ku kyama. Nkyayanjula nno, nkyali mu kweyanjula. Naatera tutandika okubuulira. Tuli mu Bakolosaayi, gwe mutwe gwaffe omukulu. Bakolosaayi 1:26.
gwe mutwe gwaffe omukulu nti ekyama ekyakwekebwa edda nedda emirembe n'emirembe naye kaakano kibikuddwa eri abatukuvu kyembadde mbatemeratemera nga bwe tugenda okutambula kituyambe. Abatukuvu ekyabaweebwa okubuulirwa eri ab'amawanga ago ke nabaddeko nga mbabuulira abaatuweebwa ku lw'amawanga. Ab'amawanga tulina kuzimba ki? Mumanye ki kye mwetaaga? Twetaaga mbala ya Kristo ng'ab'amawanga. Y'engeri yokka gye tuyinza okwegatta ku Kristo. Otherwise biri byonna ebingi ennyo, topiki ennyingi, okuyitibwa okungi, okubikkulirwa okungi okulala, ebintu byonna waliwo abaweebwa okwegayirira, ebyo byonna si bibi. Waliwo abaweebwa okubuulira enjiri, si bibi, naye kuba kuteganira bwereere bw'oba nga tosoose kubeera partaker of God's nature. Obunnabbi bwonna bigenda byonna kukoma. Bw'aba akima mbala ye tamala nakubuuza wabuulira tewabuulira. Twagoba emizimu mu linnya lyo mwagigoba nga mukozesa linnya lyange, naye mwabikola na bujeemu. Kyayita obujeemu, to refuse, to reject his character. Ogaana embala ye wabikola naye ng'otambulira mu mbala ya kitaawo, mu mbala ya Adamu, mu mbala y'abalugwala, mu mbala y'abanyankole, mu mbala y'Abaganda. Ennaku zino mbadde mbuulira the church and the culture. Nembalaga how the culture has engulfed the church. Bw'ogenda ku mikutu gyange gya YouTube ogenda kunoonyaayo last chance natandikira ku last chance to Seventh-day Adventists, nengenda ku last chance to Muslims, last chance to Jehovah's Witness, last chance to Catholics, last chance kati mbadde ku balokole. Nga situnulayo bwe mba nsomesa, situnulayo bwe mba njogera kalica bw'eba ekutte ffe bayusisi, situnulayo. Kati anaabyagala ojja kgendayo okebereyo, lazima walimba mulala. Naye wano ndi mu kubasomesa mu bukakkamu. So basaba ne bannyabo mu bukakkamu, obuwangwa bwawamba kyaki ne butulemesa okubeera ba partakers of God's nature. We are partakers of our clan leaders' nature. We are partakers of our tribes' nature. Tribalism etudde mu church. Bw'oteeka wali church nga y'Abanyarwanda, buli Munyarwanda alimu najja kuvaamu lazima agende yeegatte ku church ya Munyarwanda munne. Tribalism ejjudde, n'oteeka wali Abasudaani bonna omwo, ey'Abanakali bonna omwo, bonna administration zammwe zonna zijjudde tribalism. Ate muba temumanyi ejja mpolampola ewoomerera, ejja ewoomerera. Olaba bulabi ng'omuntu bwaka nti wa kikakyo ng'okyamukamu ng'omanya olugendo tonnalutuusa, mbuutu yokka nga yatandise okuvuga olabira esooka ne baawuliramu eyo mu kibiira. Bw'eba yabasoga ogenda okulaba bonna abafuutuseeyo nga buli afuutukayo musoga. Bw'eba ya Muganda Nankasa n'ekabira mu kyaki, ogenda okulaba buli azze okufuuwa nga yeesibye ekkooti. Kati ogenda okulaba buli azina mu kyaki ngaje. Kati ekyo kyakola temukimanyi. Ekyo kyabanga kyaffe eri mu ssabo nga tusamira. Ogalula namuziida akozesa nsanafu atambula agaludde. Kakati gwe tomanyi ogenda okulaba kalica yatuzingako kalica nga si muzimu. Tukuba emizimu ne gigenda ne gikomawo mu kyaki lwa kalica. Kalica is a welcome mat to all demons. Kyaki ne bwerigoba emizimu okuzibya obudde gigenda nga genda gwe bagobyekaawo obujulizi naye nga bajja muddamu mu gw'omukaaga. Gwe ate tetulina bapya balokoka
abaliko emizimu tubajjawa buli lunaku. Embala ya Kristo yagaana mbabuulira ne tumala tufuna ekyama kino ne tubeera ba partakers of this nature ne tubeera nga you have Christ. I'm telling you, the goodness of the Lord and mercy shall follow you. Abalina nature eri ate abatagirina ng'olina kalica mwereere dayimoni zigoberera ekikulondolebyo tebirikoma. Naye nze tebijja kyaddamu kufuna mukisa gungoberera ogoberera byolooza tebitya. Nze nonsuza mu ssabo dayimoni zisula bweru bwe mba wakulisula mu wiikisi 4 zisula ku nsiko nga bwe zigamba mugende mukebere oba agenze. Seera kalica va ku kintu kye bayita kalica. Ebiruma ekkanisa si mizimu kalica. Munyalonda bwaleeta oluyimba bonna omu yasooka ogenda okulaba bavuddeyo ogenda okulya saluti ezitowanoga buli kyono munyalwanda era nga bafuuwa bannaabwe. Kati ate tebamanyi waliyo ne church wali mu Uganda nene abantu batuula according to the tribes. That is tribalism of the highest degree. Omwoyo talyerabya bakoleko bye bakoze ate Katonda baba wakuleeta revival abamu alina kusooka n'abatta. Size muwa amagezi totya naye ndowooza bulowooza ng'oli takyusa ne bw'anaawulira bino era tajja kukyusa. Otuusa abantu sente baziwerayo mu mawanga abasoga mujje ne bawaayo. Abaganda nga tekibbo kyammwe zibiri meka batuula mu mawanga era babaawulamu. Abasoga mutuula wano, Abakiga wali, Enyankole wali, Enyalanda wano era nabo ne batuula bwe batyo ne bavuganyiza mu mawanga. Mulabye n'okuteganira obuweerere. Okay, tweyongeddeyo ebya kalica mbirese. In fact eggulo nabadde mbuulira nayogedde nnyo ku kwanjula kwa Musumba Bone kwe yateekawo ng'ayanjula nabasuubiza ne baganja ndibaweereza katambi ku mukolo gw'okwanjula ng'afumbiza muwala we Katemba. Bamugjamu kuba ekkanisa yali nga naye edda mu kulimba mbu tuli wano wa mu lukiiko tusima luzzi simanyi lwa luzzi. Baani abo nga mmwe temumanyi nti waliwo omwana agenda okufumbirwa temwafumbye ng'ani gwe muzanyira ku bwongo. Mulabye muwonye nti siri kwaba abaddamu okuwasa mba kuba wakuddamu kuwasa mwandibadde mukyebuuzisa nenzija mu kidaala muko nga mukyeyogeza ebyobulimba aye bakutumye senga atojja na mulala mwe basenga abayaayi ojja kwefuna ekikolimo kya bwereere. Omwogezi agambye bamuleetere senga w'omugole ate gwojja n'obuviiri obuliko haivu otuddeemu oba muyaaye ate ono n'addamu n'atoleera ssente. Kati nze bwe naaba nfumbisa omwana wange bw'aliba wakufumbirwa Mukama bw'ali muyamba n'afumbirwa omanyi nabwo bweraliikiriza. Naye bwe ndiba nfumbiza omwana wange ŋŋenda bagamba bayitewo buyisa bakookone bajje kale mba mubayambye nnyo mubaseeko obumuli bajje babawe emmere bwe bamala okulya bwe baba balina kye batuletedde bakituwa oba tebalina batwale omwana waabwe tetudda mu Katemba. Oluwombo lw'omuko nga lwakyalira mu luwombo talyanko ku luwombo tuliiraawo tetwagala kukunyuula bugundi nga mubuteeka mu binyeewo. Kati eyo yonna Katemba w'ekyama ky'oluwombo tuliiraawo bonna balyeko ku luwombo. Aye muli emmwanyi zikusa nnyo abantu amannyo gabaluma ate kwogabula emmwanyi ezikalubanga ati lumu olipepejjula erinnyo ly'omuko. So kalica
mbadde mbagamba ekutte nga temunnalowooza goba mizimu olwo oba tolikoma toyinza goba nswera nga weesibye ekyenda mu kiwato gwe weesiba ekyenda ky'embizzi mu kiwato yita mu kibuga ojja kujja n'enswera z'oyagala obungi kati kalica kyekyenda kyekikuumidde dayimoni mu kanisa. The church must be holy. We have to be partakers of God's nature. Okay. Luluno nkyayanjula nyanjula mutwe agambye eri ab'amawanga ekyo ye Kristo mu mmwe essuubi ery'ekitiibwa. Akagambo Kristo mu mmwe kakulu nnyo. Ekkanisa leero kamanya ekkanisa eneenyumirwa. Omanyi osobola okwolesa olugoye ku mubiri lulwadde akire lutukula naye luba lukunjubuse naawe ng'otobye. Naye ekkanisa eneenyumirwa bulokozi. Ebintu bino bikulu okubutegeera. Leero nze nnyumirwa kyova olaba nze nkugamba gwe abatebeebuuza kati mukuye abeerawo ati nze ndi tica wa primary n'abusomero baabugala nagamba nga abasomesa si ssomero lyerindiisa nga bawakana kuno lwe bategedde bwe bagadde amasomero saafunamu naacukwe ewakanye n'abantu 20 bali out I live. Nze nyumirwa sina tension naye mwe no wanda mutya okuzaala n'okuzaala olaba buli kimu tekimala. Kamba veeko muyinza okunyiga left mu baamawanga ekyo ye Kristo mu mmwe ekiddako essuubi ery'ekitiibwa. Otyo olw'abirimu gwe tubuulira ffe nga tulabula buli muntu era nga tuyigiriza buli muntu mu magezi gonna tulyoke twambule tulyoke twanjule buli muntu ng'atuukiridde mu Kristo. Taata olunyi lwaffe ene kanisa wano UCC Naluvule wendi basebo ne bannyabo obukulembeze obwayo n'okuyitibwa kulabula kati nze njagala kulanga mu maaso gammwe nti etandise okulabula. Abalabuzi agambye gwe tubuulira babuulira kikyama. Bwe babuulira ekyama kino nga balabula buli muntu yenna ku mbala ya Kristo olwo baba balabula. Kale nabiri ebyasooka si bikyamu si bikulu ekyensolo nakyo kikulu naye ffe bw'oba otegeka omugole ate n'omubulya ex boyfriend nakyo kikulu naye ex boyfriend bw'afuna more emphasis kusinga ono omugole agenda okuwasa kizaayo omugole okulowooza ennyo kwoli ex. Kale twamatuka okuva eri naye twagala kubuulira ono Kristo ekyama mbu kye tubuulira otyo nga tulabula babuulira kyama nga tulabula. Do you have Christ? No. Oyina embala ya Kristo eyo yembala ya Kristo ddala bw'oyogera bw'otyo Kristo singa abadde Kristo bwe yandikoze. Bw'oba oyina omutwalo gumu n'ekitundu n'osanga omuyala ng'afa Kristo bwe yandikoze. The nature of Christ okwo kwe kulabula okusinga. Kyentegeeza byonna si bibi byonna birungi kubanga at the end of the day nabyo ngenda byogerako ko nga mbikoonako mbalage ng'ate nabyo byama. Era nnyina olutambi lwe nafulumya nga lugamba the battle of mysteries, olutalo lw'ebyama. Nga Babiloni bakiyita kyama, ensolo kyama, ate ne Kristo kyama. Kati ng'ebyama bye bigenda okukutuka ng'abategedde bakafulu baakiri bagenda kugwisanya bwenyi ne bakafulu b'ekyama Kristo. Ng'abalina amagezi g'ekyama kye Kristo bagenda kulabula bangi nti ekyaffe tekifaanana kiri, ekyaffe si bwe kityo.
eyo si ye kopi yaffe, eyo si enjogera y'ekyama kyaffe, enjogera eyo ya kyama kyeri. Kati ekiddako, pointi eddako yakusisinkana lutalo lwa byama, the battle of mysteries, lutalo lwa kyama. Eyo gyeri ogenda ku YouTube nerekamu the battle of mysteries, nga njogera ku kyama ekyo, ekyama ekikulu, nga boogera ekyama ekikulu eky'omukazi atudde ku nsolo. Ate ne Kristo ekyama ekikulu nga Kristo naye atudde ku mbalaasi enjeru ng'ayina erinnya mwesigwa, oli ng'ayina erinnya Babilooni. Kati bombi bali ku nsolo. Ensolo zigenda ziizo zijja ze zigenda okusisinkana. Kati ate mmwe mulina paati ki? Buli omu embala ye yegenda okusalawo sayidi kwalwanira. I'm telling you, ogenda kweteeka ku sayidi nga gy'oliko yennyini, nga gy'oliko. Eta twalwananga entalo z'amasomero, simanyi kaliki eyo gye yava, nga si mupiira naye nga kulwana, nga kiri ewaffe ng'abantu bwe balwana ez'amawanga eyo. Ffe twalwana ez'amasomero, primary schools, ne tugenze kulwana n'essomero. Olwo ndi mu Mulagi primary school, tugenda kulwana Kiwaguzi primary school, nga tutabaala tumenye emiggo, abaala amayinja, nga buli omu waayogera naye muli gundi waliyo ekivubuka kikulu bwe kiti kimenya tujja kifumita obuso, abamu nga balina obwambe obumpi, nga we are so wicked. Kubanga eri okusoma kwabanga kwampaka, either you pay tax or you go back to school. Kati ng'abantu batya okuwa omusolo, wakiri obeera mu kiraasi niweebaka oba n'ogaana kukola waaka, tica n'akubuuza kitabo kyo kiriwa, nemugamba ngenda akompola, n'amanya oyo sikyamubuuza kitabo. Twasomanga n'abavubuka ba Lukanga yali mukulu nga yenkana, ndowooza nga alina emyaka nga 25, ng'abaana ab'emyaka 2 nga tuli nabo mu P3 nga tutudde wansi ku bulago. Lukanga oyo yebaakolanga nnyo effujjo, tuli wakati nga tutuula mu kkanisa mwe tusomera, naye twagendanga okulwana nga be babireeta, tujja kufa nabo. Naye lumu tugenda okulwana, ne ntunuulira nze gwe bakwasizza obwambembe obuntuntu biki n'amayinja, Mulagi egenda kulwana ne Kiwaguzi. Naye bwe twagenda ngenda okutuuka ku lutalo, nga muganda wange Stephen yakulembedde abakiwaguzi abagenda okulwana. Netunuulira muganda wange nga ndaba bagenda mukuba, nensala eddiiro n'amayinja gaabwe n'ebintu byabwe, nembagaa tetulwana, si kirungi, tetulwana tuleme kukuba bannaffe. Kinziza eri nsisinkanye muganda wange nenzira sayidi ye, olutalo nze nalukomya mu ngeri y'amagezi ga waggulu nnyo, mu nfaanana nembi, kubanga nze nga sirwana naye nga nyina amagezi, ne mu kiraasi nga nyina okubalagirira nga munneeguyaguyaamu. So wano olutalo lw'ebyama lulitandika. To those of you who believe in mid-tribulation, bwe lulitandika tebagendaga nti gwe oli wa sitaani, gwe oli mujja kulaba bano bonna bayiganga bonna bajja ku sayidi yaabwe. Tugenda kwesootinga, mwe mubireke bikulire wamu. Gwe kaatiriza kyama Kristo, wali wagenda kusalawo Bayibuli kyeyita okwawukana okunene nga tekujja nga tumaze kwevuma. Everybody will go to where he belongs. Everybody will flock in his, will look for the similar feathers. Engezi birds of the same feathers flock together. Leero byetabudde. Enkoko oyinza giwa amagi g'enkofu n'egamamira. In fact enkwale Bayibuli egyogerako ng'akamu ku munyonyi obusirusiru kakuŋŋaanya amagi gonna ne we liba ttiri litya
ne bwe liba lyakayiibwa nga kalironda ne kalireeta ne kamaamira mukwalulwa ne katambula n'okwana tekafa nayo oba kano kakoko oba kakofu oba kakwale oba kaki bwe bumala okukula buli kamu kabuuka ne kakizuula nti tekabironginga awo weteekwa okugyawo okwawukana okunene mu kyaki. Okay, 28 gwe tubuulira ffe nga tulabula buli muntu yenna era nga tuyigiriza buli muntu mu magezi gonna. Ekigambisa nti mu magezi gonna okuyiga kwaffe kwawukana. Okuyiga tetutegeerera ku kyekimu. Kyaki erina okuyiiya amagezi gonna kubanga kyaki yokka lyessomero erisomesa abantu nga libagasse wamu nga bonna baawukanya okutegeera. Secular world kyeva efuna results ennyingi okusinga kyaki ekyabuliddwa amagezi okutematema akantu kano nga tubusomesa mu magezi gonna. Ye ekozesa amagezi gamu pulpit neesomesa kati temanya oba beesomeseza bategedde, temanya oba bayise, temanya. Kyova olaba omuntu asobola okumala mu ssomero emyaka 2 n'afuluma nga dokita, najja ku UCC nga Dr. Serumaga muvubuka muto ali mu siniya, n'abeera mu ssomero n'avaamu nga dokita. Kati asobola okubaaga omuntu yafuluma. Ekkanisa osobola ogimalamu emyaka 2 n'otabaako kyofuuse, n'otandika gamba bannange bayibo nzibu, Katonda muzibu, mbabulira obulokozi si bwangu. Toyina kyofuuse. Ntya kugamba nti wakona si bwangu. Gezaako obusiraamu. Tuyina okubaako kye tufuuka, knowingly or unknowingly. Mu magezi gonna ekyo kitegeeza ki? Kyakikudivayizinga means ez'okusomesa abantu. Nze ekikyannemesezza mu bulamu n'okukola ekkanisa nga nze senior pastor, mbanja kuba ne kyaki either nga teriimu bantu n'omu. Lwaki? Nyinza okuddira omusajja omukulu omugagga ne muteeka mu Sunday school, amala okubaako byategeera yeegatte mu bano. Nyinza okubategeka kati mmwe mwenna abamu abatudde mu maaso gange mugwana mu Sunday school, nze ngamba abali ku kamera, sigambamu, ngamba abajja ogiraba oluvannyuma. Naye ng'osaana mu Sunday school gwe kasita owuliranga bino bikulembya okutegeera byenjogera, omanya level mba nyina kubaawulamu ebitiititi ebyenjawulo, ne mbateekamu eka, ne nzirira abalala ne mbateekamu eka, ne mbasomesa mpaka mututuuka kutegeera peegi egi. Awo ne nsooka mbazza mu kyaki ne mbasomesa, ne mubaako kye mufuuse, ne mugenda ne muyamba abalala. Mmaliriza. Olwabiri mu 29 lugambye tusobole okwanjula buli muntu yenna ng'atuukiridde. Kati abasumba mwenna kino mukimanye, at the end of the day abantu be mulina mugenda kubanjulayo. Ako nako kabaleetera okumisinga maaka. Gwe n'obuulira kutuusa luwalo, n'oyogera kutuusa luwalo, n'ogamba luwalo lwange, n'obuulira enjiri n'oga eriwo eno enyuma. Ayo ngibuulidde nnyo naye nga waliwo abatabimanya. Kati new convert atuula wamu ne ba old converts. Eyalokose eggulo aba atudde awo abaakaatula nabo ne babeera omwo. Bakusanga osomesa birala nga bo ne batandikira ku ebyo, bakusanga osomesa end time ne babulwamu ate ekyama kino ekyokuteekinga nature eya Kristo. Leero tuli awo olugira mulokole yakoze bw'ati, mulokole yabbye ente,
mulokole yayodde engatto zo ku muzikiti. Ebyo byonna ekibireeta kavuyo ako kyetuva tusomesa mu magezi gonna, tuyiye amagezi gonna sigamu. Tuyiye amagezi gonna tuwanjule buli muntu yenna ng'atuukiridde mu Kristo n'okufuba kyetufubira nga mpakana ng'okukola kwe bwe kuli okukolera mu nze n'amaanyi. Basebe ne bannyabo, we cannot avoid contention. We cannot avoid struggling. Agamba kyetufubira obulokozi k'obujjako okufuba. Bannange saagala mutegeere kisa bubi nti ekisa, kubanga enjiri y'ekisa oluusi etera okufuula abantu indolenti. Buli kufuba kwaleeta nga tulinga abali ku esikaleeta ng'etutwala butwasi. Pawulo agambye kyetuva tufuba, kyetufubira, era mujja kulaba nga tuddiŋŋana ennyiriri ezo nti kyetuva tufuba. Ne Peetero yennyini yategeera ekyama, agamba kyetuva tufuba nga tukyali mu nsiisire zino birimu okufuba. Gwate omanyi ennyiriri zokka ezikugjako okufuba. Yesu oluusi akiyita ekiruyi munda ng'agamba ekiruyi kyange kyekyandeetera obulokozi. Si byekugira kuvumirira kufuba, okufuba mwekuli. Waakiri ofuba mu kusoma Bayibuli, naye Omwoyo Mutukuvu ajje agikusomere nga ya audio. Genesis chapter 2 verse 1. In the beginning was the word. Omwoyo Mutukuvu mbu yaleeta nga yafuuse audio. Seba mulinamu okufuba, muleme kunafuya bantu. Mbu kyetufubira ekiddako nga tuwakana, nga ekyama kino bwe kiri mu ffe kyayita okuwakana, kuriflectinga bintu bakola bakusomesa ekikontana n'okutegeera kwe wategeera ekyama. Yimirira ogambe si bwe kiri. Tetusobola kwewala kuwakana. Nze ndi muwakanyi, kyekinsobya n'ebitabo ebingi ennyo. Ndi muwakanyi, for that reason I was born. Era bwe siwakana nfa. Nga tuwakana naye ng'okukola kw'ekyama bwe kuli mu ffe, si mpaka ez'obusirusiru. Bayibuli zeegamba ozeewalanga. Atutereddewo naffe abawakanyi tuwakane ng'okukola okw'ekyama kuno bwe kuli. Olunaku lw'enkya tosubwa. Ŋŋenda kukubuulira, Bayibuli eyogera ku byama 18 mmale ku byama ebyo 18 ebibiri byokka byebitapataininga ku kyaki, era byebiteetoolodde ekyama kino. Ekyama kino ekikulu kyetooloddwa ebyama ebirala 18. Biri ebyama 18 mu Bayibuli, naye kyo ng'ekyama kyetooloddwa 15. Ebibiri byebitali ku kyo nga byama bya sayidi eri. Kati omuwaka omunene aliriddawo, ali eno fe okutegeera ekigambo kyama. God bless you. Njagala kubasabira taata mu linnya lya Yesu tusaanukula emitwe, saanukula omusajja oyo omutwe, nkwegalidde omukazi omusaanukula omutwe. Taata tuyiseemu okumanya oba tukuba mpiso abooluganda bonna abadde babivaako, ababadde bakwatayo bye bakwata ne bamaanyuuka, bawalula bakomyewo Mukama, bongere okutegeera ekyama kino, okumanya kwonna kwe kuno. Bwe muno bwe bulamu obutaggwaawo, okutegeera gwe Katonda ow'amazima n'ekyama. Kati oba bwe bulamu obutaggwaawo, abatunda emikiga bikiki namwe abakristaayo namwe mutegeera ekyama. Kwata omusumba n'akunabira ebigere ku mutwe
n'abaliisa omuddo mmwe singa abasumba abo babakuba n'obakuba, kubanga buli mbuzi ezagendanga mu kubula zabaako ne gayidi. Mukama nsabira abantu abo bayambe mutwe gwa kikaaki. Omusumba n'asuubula soda ttani 2 n'agamba Mukama yamugambye buli omu agula eccupa 2 azibayiire. Nolaba abakazi abakoze enviiri ng'ataddewo